ebikolwa beebiti mu ggwanga tubadde tulowooza nti byo ate oba tebannasiwuuka mpisa nnyo kutuuka mu mbeera ate eyingirira bulamu bw'abantu. Okimanyi bulungi nti ebyemipiira bitukwatako, mulaba mugende bagenda bakwata batuganya okuzannya omupiira. Ebikolwa beebiti ebisa ekitiibwa kyaffe ng'abantu, kuba omupiira muzannyo ogutugatta ogutaliimu bya bufuzi. So ekisaawe bakitugobyemu wali wansi kulaga obunafu bwa gavumenti n'okutya ebintu ebitaliimu makulu. Omupiira guno ogutuyunitinga, era saagala nve wano bakwate mwana n'omu. Tugambye tubadde tulina okuwandiikira IGP naye nga twayita mu mateeka oba mu nkola ennuŋŋamu, ne tuwandiikira ne DPC ow'ekitundu kino nga tumusaba security. Naye ate emmotoka ze batuyiridde nnyingi nnyo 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 ezisukka ne ku ze twagala. Mbadde nsaba busabizi n'entalo zibeere eyo, let them sit down badiscussing ensonga zaabwe zibeere nengaffe, balekerawo tufiiririza ebitone byaffe ng'abaana, baleke tujye ebitone byaffe. Kati abaana abato be mbadde nabo bakkiridde badduse, ekyo kigenda ku affecting omwana nti tomorrow tagenda kuvaayo kwolesa kitone kye just because of these things. Kati poliisi etwemesezza ekisaawe, batwemesezza buli kimu, batugobaganya ku lw'okuba bagamba tusobola obabbaka amamundu, simanya ne tukola biki, batusibyeko agasango sango ge tutamanyi. Naye ngaffe ekikulu kyadde kya kuzannya mupiira, naye laba gutulemeseza. Kati tumanyi kyakola, tusazeewo tuddeyo ewaffe okusinga otukubira wano obukubiza emigo. Nga tusitula bitone by'abaana bano, tusitula bitone by'abaana. Kati omwana omuto azze kusamba omupiira nga ina kyasuubira, olaba abaserikale oba poliisi etandise okumukuza, emulaza obukyayi, emutaddemu obukyayi ku kino kye tulaba. Wabula nti tusaba gavumenti eno ekyuseemu mu nkola yazi. Bino tutuli ku politics, wabula tuli ku sports, tutuli ku bobwin, tutuli ku movement, tutuli ku president, wabula tuli ku bitone ku sports. Kano sawa zine emirimu tegikyali mu ggwanga Uganda, abaana balya ku bitone byabwe. So mpaka wajana jukira abaana baffe, abaana abawubuwala nabona ne bava ne bitone byabwe by'omusamo mpiira. Nga President Museveni asindika abasajja be bajje batusule olw'okuba ebyobukulembeze byatidde, naye ebitone by'abaana abisuulidde. So nkuba omulanga nga nkutuma eri baminisitule bonna abali mu ggwanga Uganda, mujje ebyobufuzi mu talenti z'abaana.